twebase Katonda. Yeebale Mukama atanzija mu bbanga eyanzija mu bantu naneerondera. Yeebale. Pastor Bujingo yefunidde endiga ze ajooga ziringa bw'ayagala. Buli kyayagala okukola amanyi nti yafuna olusuku nanti talima ate endiga zo zajja mmukolerera. Tannamala kusonda Pentagoni, tenti zigudde kati tusonde eza tenti. Tenti ekyali awo kati akubye olukuŋŋaana nga 3 omwezi ogujja era n'aziyita mujje n'ekiweewayo ekitegeerekeka muddize Mukama. Bano ajja bakamulo okutuusa nabo bwe balitegeera nti wali we bali si kyaki bali mu kkuŋŋaanyizo lya nsimbi nga ye omukulu bw'abagaggawalako nga bba ensimbi bayoola bawaayo. Teweerabira nti omwami ono Pentagoni gye yasuubiza abantu okuzimba ku ttaka ly'e Kanani yasooka kuzimba hoteero gaggadde eri Rwanda era abaagirabyeko bagamba nti oli omwami tayinza kuddamu kufa nnaku. Hoteero gye yazimbye e Rwanda tebangayo. N'olw'ensonga eyo yeno bwakuŋŋaanya endiga bwe ziwaayo ye bwakulaakulana. Katusooke tuwulirize ng'asaba endiga zimwongereyo ku kasente. Sekamu kubanga n'okusekamu therapy. Mikwano gyange mwe nnamba yise jangu n'ekiweebwayo ekitegerekeka eri Mukama nga 3 March service erikeera ku makya. Tujje twebaze Mukama, tetusobola kitwala for granted. Buno obulamu bwange bwina gwe bugasa, gwe butakasa yajja kunzita naye gwe busanyusa. Nkwegayiridde tuyimiramu twebaze Katonda. Yeebale Mukama atanzija mu bbanga eyanzija mu bantu naneerondera. Yeebale. Yeebale. Onajja kubakama paka lwe banajja omusaayi. Onaakuŋŋaanya. Mama yasetinga oluseke lwe lulinga weevu kati yazze ne weevu ya Thanksgiving. Waba settingidde awo yakabava mu tenti nti musonde tenti ate simanyi tenti zonna zagenze twagala tenti. Twagala sente za tenti. N'omugana eka kati gwe Mukama gw'oli muddizaako ddi bw'oba wasobola okuzimbira omukyala golomoka weeri ennyumba tenti nazo tosobola zigula. Kati wuuyo bagenda mu Thanksgiving. Ate terms and conditions apply. Eno kyaki giraba edduka. Oyina okujja n'ekiweebwayo ekitegeerekeka. Jangu n'ekiweebwayo ekitegeerekeka eri Mukama nga 3 March service erikeera ku makya. Kati neneebuuza ekiweebwayo ekitategeerekeka mu kyaki kye kitya? Kibabaweza obutajja nakyo. Aye omwana ono bbugi. Ate yatandise okutegeera nti kyaki yafunyemu opposition. Mulimu endiga ezeebuusizza ezatandise okutegula endiga zinaazo nga zizigamba wano tewakyali Mukama wano tewali Mukama. Zatandise zikuba obwama kati yatandise ku kituuti okuba defensive alaba endiga zeeka zitandise okugenda waliwo ezatandise okubuuka nga bwe zibuusa ne zinaazo. Weegenderezanga nnyo church yonna mwolaga soogera house of prayer njogera ku kanisa. Weegenderezanga nnyo omubuulizi ow'okubiri atali official akuli ku lusegere. Amaaso go gateeke ku mubuulizi omu abeera ku kituuti. Gateeke ku mubuulizi omu. Makanisa mangi abantu babasudde babasanga mu kanisa otulamu n'omuntu basenya amanyo gaabwe gatukula n'akusekera naye nga eno bwawuliriza bwakuba n'engalo bwakuba n'akalulu naye nga bwakukyukira gama singa twagenze mu kanisa bweki singa bakifunye ddala. Kategedde waliwo endiga ezaabuuse ezatandise n'okubuusa zinaazo. Ekanisa egenda naye nga ekya Pentagoni n'ogwokubiri guguno guseebengerera Febu n'aserengeta. Kati tugenda mu Maachi tusookera mu Thanksgiving tuba tuyingidde ogwokusatu. Tukyalinda musingi. Ebyo nno ebife wa Pastor Bujingo akasente mwongere okuwaayo kubanga ye akyayagala okukola emirimu gye nga bagamba nti akola gya Mukama. Yakitegedde nti endiga zidduse mu kyaki naye ng'ensonga eddusizza endiga kwe kw'okuzikama ng'ate taziwa biwata. Mayino kama ente gy'otawa biwata naye waliwo ekisukka n'ente n'egamba
nange n'ekyayi wano kanveewo kati endiga zitandise okudduka ate ali mu kkuba miranga abeera ku kituuti nga teekye ku mubuulizo makanisa mangi abantu babasudde babasanga mu kanisa otulamu n'omuntu basenya amannyo gaabe gatukula n'akusekera naye nga eno bwawuliriza bwakuba n'engalo bwakuba n'akalulu naye nga bwakukyukira gama singa twagenze mu kanisa bweti singa bakifunye ddala kategedde waliwo endiga ezabuuse zatandise n'okubuusa zinaazo ekanisa egenda naye nga ekya Pentagon n'ogwokubiri guguno gusebengerera Febu n'aserengeta kati tugenda mu March tusookera mu Thanksgiving tuba tuyingidde ogwokusatu